kulwana tuwangule seno tuline mpere nunji jategekite abali wawa wangusi ngatu tusekeo tulino mkwanu gwange ale kutimberwa mu TV akende kumacho kulaba sanyuse kubanga ndi wano masogo okubanga nkubuli ebigambo byo nebyobulamu mukama yibazibwe olwa kubanga kya kuleseo atina nga ndeseo akigendula kiri kimundi tusobola okutegeera ekigambo kye atina okukiteeka mu nkola tuteketeko obulamu bwaffe anaagenda okujjanga tusaanidde okulabika maaso ge atali yaddo kyokunenyezebwa mpozi nga tugenda maaso mbebaza okubanga mukeera buli kumakya okulaba pulogulaamu eno atina okubanga mufuba okulanga mu TV yammwe mugiteekako mukama bawa omukisa tugenda kubanga tugenda okuyiga okunaku olunaku olwaleero mpozi tugenda kuyiga ku mpozi ehaafu mu kiseera kyaffe haafu enda tujja kubanga nkwata amasimu okufuna ku bibuuzo n'okubyanukula mpozi ate tujja kubanga tufundikira okuyiga ku lunaku olwaleero naye tugenda kusaba tuweeyo okusaba ng'enteekateeka bweri tuwe mukama ekitiibwa tusabe Katonda waffe omulungi tukwebaza kubanga okkiriza ffe abantu okubanga tukyaliwo mu nsi muno olw'ekigendererwa kyo ekikulu ennyo okubanga tuteekateeka obulamu bwaffe tusaba tukozesa omukisa guno gwe tulina okuteekateeka obulamu bwaffe okubanga ku lunaku olw'esikomya obwakabaka bwo tusaanidde beeramu naffe mu kuyiga kwonna olw'ekisa kyo n'okusaasirako otuyigirize mwoyo wabeeremu naffe atulungamye ate otukuume okutwetoolooza ekigo kye ky'amaanyi abalina endwadde ez'omubiri ozijjanjabe ate n'ez'omwoyo okusingira ddala zijje mu bantu bo ow'omukisa omukutu gwaffe guno gutuyamba okubanga tutuusa obwakabo ku bantu bo ne management yonna tugenda okuyiga byonna tubitadde mu mikono gyo kuwa Yesu Kristo omulokozi waffe amin mpozi mukwano gwange tugenda kubanga tutandika okuyiga kwaffe okw'olwaleero okusaba okusaba mpisa okufukamira okuwaayo okusaba eri katonda okumusamu ekitiibwa kasooka njuga ku nsonga ya katonda nnyo mpozi abantu abasinga oba abaana bwabuuza muzadde we nga amukikinaddeko agamba nti omwana ono talina mpisa obuuza ote nnyoko nga owesimbye anaabasajja abamu munne bafukamira naye ate katonda gwe tusinze yakola maama ne taata n'abateeka mu nsi lwaki tetusinga nnyo okubafukamirira laba nnyo abantu bangi makanisa bangi nnyo olomusi olo churches zonna kakati kyali yakyawamba ne bayibuli ga buli vivi lifukamirira linnya lya yesu naye abantu tebafukamira katonda nga basaba kyewuunyisa omuntu oyinza okumusanga nga atudde naga tufukamire tusabe naga tukatusabe naga tuyimirire naga tuyimirire nayimirira n'asaba kyewuunyisa naye ti nga badde atudde nava mu ntebe n'ayimirira mbw asabe kale afazaali omuzadde omubuuza nga otuddeko afazaali agambako nti ye mwana kakanyeko wansi abazadde gaito kakanako na wansi naye katonda gwe tusinza mu biseera byange wenala nga waali wanyirira alina muddiiro wonawona watemagana naye n'agamba tuyimire tusabe oba neyeetulako n'asaba talina gafukamira bwaba naasobola mufukamire esi enkola y'obukristaayo baganda bange katonda tulina omusamu ekitiibwa kubanga katonda yatutonda natuteeka mu nsi eddiini mu kiseera kino efuuse enaabuuse eweddemu empisa kubanga abantu buli omu kati takyaga bimutawaanya bwe batula makanisa tayagala kuvaana mu kifo waatudde kubanga tebaagala kwesumbwa naye katonda gwe tusinza katonda wanteekateeka katonda wakuwa kitiibwa netwetaaga kumutyoboola nakumujolonga tujja kubanga tutandika okuyiga kwaffe njagadde twogere ku kigambo kya katonda nga tugenda okutegeera mu bibuuzo God is word ekigambo kya katonda abaaliko nga tutandika pulogulaamu eno gye twava twayiga ku kigambo kya katonda mu bufunze era tulina bintu bye twalabako bye twayigako bye twatuukako ebimu so kyenvudde nsaba nga njagala nga abamu bafunye chance okubanga mufunye cd eyo mbebaza walo nebanagana zisindikira olunaku olwaleero ku makya era kuba nteekako cd ezo ku motoka manyi kwe muli mulaba bannange abyekatikamu bakadde bange bannyinaze mbebaza kubanga
programu na mwiji followinga katika mweyo abantu bakatonda mwebali nyo siyo ka chifocho na Uganda yunayona abantu baga programu eno bambi mbebaza ababeda nga mungu vile simu kwebaza no kusima programu eno kubanga genda maso halitu wazi nyo management ya Moon TV okulabanga mukama emuli kogonizinga kumukutu guneno okulabanga emuwa space okubanga soro kubanga bigambo bibisibwawo okubanga bitukeri abantu obaka buno bwe kisere kisembayo omukisa guneno okubanga uli obaka buneno toyizo butagusanga walala wonna unzo kubanga omukisa guneno toyizo agusanga buli na nga lero we kugendo koma ku mubola mubo nga lero ekyasi joino kuli obaka buno abantu asinga mungeza yo bulokozi no gamba ndikiriza ndi kyuka ndi salawo na kiteka maso in future Nete ya manji kalenda ya vula mungu. Chivana tenyo bagamba na wanabia wabuli mbabagama. Simu jankula gule koko nabibu. Ogenda kufuga motoka. Ogenda kugagawala. Ogenda kulinye nyonyi. Mchala genga chali mba mwivi nebi ebifere. Bamugamba ogenda kutambula mango. Ogenda kuviva muyimbi wa amanyi. Ogenda kulinye nyonyi. Minyo mbabagamba. Bantu wa singa wiku tuwa kulinye nagama. Ha. Nchali nda chama gero changi. Mbane nchafa, sinza gena sinwezi funa chama gero changi, navera uo, wankwatira uo, wongo, mbalinda chama gero chwechitu kila, no sasira. Abantu wa singa wakuto wongo muli yao, tewakuganya do, o kutegira, uli yao lize chama gero. Mbaku suwi zanti, ogenda kufumbirwa muzungu, ogenda kadira kurujo linda muzungu. Baganda bange mweme kwerimba basaye abafubuka bagenda kufa bave bagenda kufuna babezi otuke miyaka ana mweta nulabangoka ibintu no imbere tabuse ononya kuwasanga wachakula bakutwala olinda muzungu bakusubiza kumbe bali bakusubiza ayagala kufuna nsimbi akutekwa birozo bera kwatu obwongo kivala ndi anomba tani ko baganza abasumba mukama yangambi nga bolindo muzungu wo Nzeka soke tuwe nga nkubesa besa. Pako mzungu walijia. Na abela ya mfula chakuza njisachi. Na mungu baka wafu kaba alabo na bonna. So, mzungu ke, obona bibu wabaga simbu kula kwa kubona bibu na kubawa kencha. Ewe sinko la iyo. Okuma nyebe nchasi china makuru joli. Doba mkama ya gambo msa joli ya ilo mgage ya tereka. Ama wanika juze. Mbo nchasi ulo kubeda nga. Habila mungu mkama na gambo siru siru gwe. Umanyicho obobu na mbobu kujibu wako uluwa lero. Ama kulu mutari ina chama inyiku bidako kula mugwe. Chituna kula matubu na mbobu uluwa lero nga uwebuli. Tetusola kuditamininga bunabira butiencha. Tivala Yesu Kristo agambe muna fula ngecho kule necho kunyanjube malenga. Timuloza biancha. Timula likira biancha. Kwa biancha mkama ya bimanyi. Chituna kutegera kubintu webigendo kuja in future webigendo kuja. This is the sword of prophecy cha ya wigiru wako. Chitaga biafawe biensene mutambulira. Ekigambo ekyobu nabbi kino kye tuyiga obunnabbi obulaga future ebigenda okubaawo world prophecy obunnabbi obwensi yona yonna so buno obunnabbi bwa maka gange n'abeera ntya musumba senga bwe kyaisinga tugenda okufa ne tweteekateeka naye si bwe kiri musajja omugo mukama gabagamba ku Ezekiya namugamba ebbanga lyagenda oku namugamba nti ogenda kufa namwegayirira yalina ensonga lwaki tujja ekyokuyiga mu bigambo bya Ezekiya omusajja yatuga ekiseera n'ayagala mukama yamuwa obulamu obulala second chance yali musajja muweza katonda mwesigwa bwe yakyaza abagenyi okuva e Babuloni yabalaga byakulwanyisa n'abalambuza amaterekero ge n'abalaga ebitiibwa byalina obukulu bwalina kye bakola kyakumbe bubo yali yetankulira bizibu era kirwabanga Babuloni yajja Nemane nejeza Isirayiri. Lwaki ebintu bino bibaawo bwe bityo. Nti abantu Katonda tayagala nnyo tulaga bigenda kubaawo kwa fencha. Ayaga eba tubeere ne faith okukkiriza mu ye. N'okwesiga n'otatambula kubanga tutambula by sight but by faith. Olw'okukkiriza nga kye kitutambuza. Tuleme kulaba nti ate tulowooza nnyo ebyenkya bitu. No, olwaleero ky'oba osuubirako. Yadde tulina okugamba nti n'enkya nina okolera banange banaba batya enkya ebyo tubimanyi naye tumanyi ababyokozi bagenda kubibba enkya so ebyo biri mu mikono gya Katonda kyo abantu bangi bagaggawala nga batatamanyi from nowhere naye afuna omukisa n'afuna sente bamala balagulako bonnabbi bwabwe so ebyo byonna nambadde basaba baganda bange abaliza omukutu abala mu TV TV bazibula amaaso mu bintu bingi mbadde mbasaba muzuuke mweme okulimbibwa limbibwa Katonda tali ku level efaanako bwetyo Nti okulaga kulaina kumala kuteerako obunye bwakusikiriza nti ekyo ojja kuba bugagga ojja kuzimba ekalina ojja kuvuga emmotoka ennene ojja kukola biki si bwatyo ekireese obuzibu byonna abantu bavudde ku kigambo kya Katonda mu kitabo ekiyitibwa
Yokane baluwe soka. Musola Yokane suwe soko nyuru soka Bible gamba. In the beginning was the word. Mukutandika waliwo chigambo. And the word was with God. Ene chigambo chali ne katonda. And the word was God. Ne chigambo chali katonda. Alame chigambo chumu kwa nukwa ngauliriza. Kuluberewele nge nseta andika wa mukusoka waliwe chigambo. Echigambo nechiba katonda. Ya wali katonda chigambo nechiba katonda. Tifuja genda kwa gazi nyo na yeye. Echigambo chune Yesu Kristo kutulabako. Yesu Kristo ya ugiru wako yafa baka tonda. Echigambo cha katonda. Yakobo, emuta na Bible gamba. If any of you lack a wisdom. Mkume kulika wewe kama magezi. Let him ask of God. Deka asabe katonda. That giveth to all men liberally. Agamba anti awapo na buwa. And upheld not. It shall be given him. Njera, takayu kuba tasula kukiriza ndoza nkose nechigambe echo. Agamba anti gajja kumuwebwa. Katonda agamba magezi aliredo kukuwa magezi spiritual okutegeera. Naye mukama chakwateza chechiwa. Ja trust yo mu bantu jiteke mu kigambo ki. Loza katonda ya kutonda gobofuka singa kantu bagibaga okutegeera obaka munenu. Kubanga abasumba bagambye abo bali bwe bati. But omuntu natu wa time nadeko okusiga enziro message yenu. Naye kirungi ekiri mu bigambo kabuno bweyogerera buli plain. Buye nogo tuletanga obuli yo bigambo bineno. Buyi plain ebetegerekeka. Tewali kigambo kyogera nokati kiri ko musingi na bwino. Era tekuli kwa inzana chichalenji nga kubanga chiri watu kwa wegira mukama. Ebyafo mbagamba binembi obukafiro buze makanisa bichiwe nana bizemba wa origini ya abyo bitandika bichiwa bingira bichiwa mbu kristayo. Era tukeno kutunia Bible okuva jeva paka jekoma. Tekuli kwa manduwa katunda bako esabi ntu yevi wakoze sana. Daba tume kanisa watu Bible kwa natuwa simba kumusinji watu mineba nabi. Yesu ya jinjeri okunsonda. Paku yokane ya sembe kwa nikitabu chitabu chaku bikuliwa. Tekuli kwa ya kwesabu kafiri ibuli mbu makanisa mchisela chenu. Neba tukantuliba yutuli bantu bakatonda. Ngatuwa mbwe mpisa za katonda. Ntua ngatuwa adopti nzo bukafiri obwa basajja abanye za katonda. Basajja abawa kanya katonda. Basajja abali abaleba katonda. Ntua ngatuwa kusinza kwa fe. Ntua mbwe tuliba kristayo. Ndaba wanu walu kweli imba no kwe kiranya. Katonda na gama kwa ndi sande sabiri nchidze nchiba gameta kira. Emisala si jabu kristayo jabu kafiri. Ela Bible na mazijia mba gama nti. Biafo yu musala wachira nga omuntu wakwa nikida kumuti abera. Kumusala wabera nga aswade. Aba ini shame, Yesu Kristo yabaye jaina eti kwa kuswala kwa fe. Nafira kumutuwa gwensonyi. So, ensonyi ziafira, msosu gama tuzifula kabonero, tusoso wazenga. Tuina kugurumiza Kristo. Ayenga tukutatua kawo bifana njibye, mtuumbebu Yesu, tuputeke wali ya hili. Nebu, tutendeza Kristo. No. Because we live by faith, not by sight. Awata wakala material things, aba worshipinga nature more than God. Basajja abantu abo Bible egamba nti abakola ebintu bafaanana bibateekawo okulanga babisinza. Yesu ali mu ggulu awolereza ggwe nange. Abajja gyali through faith nga banenyeza ebibi byabwe bamenyese. Yesu Kristo ali mu ggulu bawolereza. Kati okufuna bu Yesu buno tuteeka mu makanisa tubuteeka wali eri bu Yesu butatasobola kutambula tube bo bubebi ntubutwala obwo Yesu sibwo tusinza. N'okafukamya n'okasengekesa ne bakanywegera ebigere. Nonda kuifanya abantu abafa n'obinywegera. Ewe katunda sibu watu mganda nga uliliza. Emisala wenanda, these are images, idols. Mwetunia msala wate kutegeza Kristo, never. Echizi yukiza Kristo wange, yomulimu kwenye kola kumusala voku. Soso musala voku, wanga kari kalaba. Na wako mtu wa mwecho kula vila kwenye ngama disinga, abate mbaja mnyumba. Umote muna ingina mnyumba, na gamba, mti, ngena kutema mkazi uo. Na gamba nebo wewa yone kutema njamuleka. Msaji na gani nedo kutema, nifati kuna natawa na example, na gama njaa kutema atema mkazo, msaji na gani neda, mfojo kutema mchalo wangi na bana bangi, nsabo teme muunze, nzita, mchalo wangi mleke. Kakari mwana watu, mchalo mleka ni watu msaji, senga isa la chiva chita, mchalo angatani kwa kwate jambia nga juwane haga, oh jambia no yando kola, nga usanyu kila jambia ya tini mbulabalo. Okusingo usanyu kila msaji ya ya wayo mbulambo ubwe kululwe. Bwati katunda watu wafanana. Yesu Kristo wafa kumusalaba. Tetugenda kugulumiza misalaba kutandika jiwa nika. Sikuanga, this is not Christ. Kano kalaba. Kwa yafira. Chivaito musalaba kwa Kristo. Gwe mlimu kwa yakola. That is the cross of Christ. Yesu nge misalaba jaji ino mulamu kujibanga tujikweza.
abatume bona bona ba apostles yanedwa ko semisalaba nti baji kozesa twena wenza kugusoma wabwa kujoga kon the cross of Christ twamara kula musalaba kwa Kristo. These are the burdens zeyetika obulumi nokubona bona biasitula na yetu amazo kula kajewe mwizo bya Roma pagani Rome omusalaba gwa kwisanga ngatula bali bayimiza chiwufu ekibana nchempungu mutaka tukuvu eliya Yerusalemu ne libange chomuzo chimi de mukama nagama yomu tuchirabe cho muduke kali kibakoze pagani Rome kati yachusa obufu nefuka Rome ensomi etali pagani kati obukafiri buno babu situ ya kubye makanisa gonakati ebyo muzo bimiri de ne abantu bakyatudde eno ekanisa ya mukama mukama si ekanisa si bizimbe ekanisa ya mukama simanya ekanisa ya mukama. These are the people who love God and keep his commandments. This is the God's church. Apostasy si ebu kristayo but protestantism is Christianity. Omukristayo mutufu si mujemu kristayo mutufu muwakanyi mwakanyi wachi wabulimba siwo siwo mwakanyi wa mazima. So bina bigambe bigaziza mbibagamba muzuku ke mleme kwebaka stani ya kolo mlimu gwe ali at work teyebase ne abantu basinga bambibo bali mutulo bafuluta kamba kangene masomba kuli ebigambo bineno Isaya kaga mukaga unyiro kubiri Bible egamba to this man will I look. Eroyo muntu ono gwe natunulira. Even to him that is poor. Eroyo mwavu. And of a contrite heart. Eroyo mwoyo guboneredde. Spirit, sorry. And trembles at my word. Era kankanere ekigambo kyange. Bible egamba nti Mukama agenda tunira omuntu ono afaanana atya. Oyo omwavu. Omwavu who is poor. And of a contrite heart. Omwoyo guboneredde. Akankanere ekigambo kya Katonda. Obwafu wayo kwa wabuliwa. Utuwa masyawa cha matayi sula eyo kutano njiri. Sato Bible kama blessed are the poor in spirit. Baya wano baredo mkisa wafu mumuoyo. Taka wabu nubwafu wabu. Ndi wakubele omkulisa ina kubele muna kumungu sere. Sikia tegeza. Sato weziwa zijize. Weba zi mukama. Weziwa ziganye. Weba zi mukama. Kwa wabu na mukama ya manyi. Na ye omutu kwa wakila kuwa muafu. Kwa wakeno kutunia. Sikante agena kutunia vanda kutunia vanda kutunia teka masoge. No. Naba nina sente nga baga la katunda. Nga obukaka bwabwe. Bufugiwa Kristo baada ya controlling these are part of the poor mukama bayogera kwa neno omwavu afanana atya agambye nti baada omukisabavu mu moyo kubango baka kwa omuguru bwe bwabwe sinambeze ze simu nzijeko kwa ati mumu tirezi kubako atenga tukya mu studio nzijeko tujja kubanga tuzizako after gundi ne bagija bate kwa studio line kwa mugendo kuida nga tutanse sawa yebibuzo tubenga je mukozesa after nga mazo kuige bigambo bineno bigera kwa bimpimpi tuka tudde masimu gafitu tubenga tubuze ibuzo ngamba nukula na gamba nti oyo amwafu awereddo mukiso omwafu mu moyo waiba ibogame nti mukama kwaga tunya yoyo omwafu abonerede I know mutima ogubonereddo omwoyo ogubonereddo akanka ne chigambo cha Katonda Bible chivudega ndi bawereddo mukisa abavu mu moyo kubango bako ko mu guru bwe bwabwe. Blessed are the poor in spirit for theirs is the kingdom of heaven. Kubango bako ko mu guru bwe bwabwe bwabavu. So omwavu mu moyo yafana ati omuntu anonya omuntu atagama ndi nze mazenga gawa dini na byonna atafiringa proud ndi nze kati natuka omuntu nga bulichigambe chijanga chiri cha mazima ngaliwe do kuchiri sivinga ngomusana yogujja ebigabiri mitawo cha Yokana esula sato nyirabiri mulumu Bible wegamba ndi Yesu kusagaba abantu guno gwe musango ngomusana guze musango tunaga chizizo chizikizo kilo musana kwego kola byali bibi. So mukama agamba ndi omuntu oyo omwavu nga bwalaba mukigambo cha Katonda omusana nga guze tagulwanyisa tagudduka wabula fa kulango musano ogwa gutambuliramu agwagala agufollowinga kubanga he is all about truth chabudaga na masono agamu chabu chaku ikula satu kuna musambu abantu abafana kweta gamandi because thou sayest I am rich mukama gamenda sanyukira muwafu omwafu yanonye chigambo cha Katonda atalina malala mutima nataga nti natuka zibe nayiga byamala abantu asinga akuwane councils tena nawo igiriza bulungi ne watusa wanu obuzemu who are you to cancel the spirit of God mwe wakatu wanda abanga alungami ayogera gwani okumuwa guidelines
Rochi mwega da kupapo kuvula katonda. Mudemu chifo chomwe mtu kufundi yao igiriza vya atikati wano igiriza kuhoti. Nga Bible ya yogede. Nga tukukosi sabu ino. Bible ya gambia bantu abagaga andi abefura abagaga andi kuwanga mugame timuliva gaga. I am rich and increased with goods. Erane ngaga wade ni nabi inji. And have need of nothing. Sina chenetaga. Uliye vigambe vidako. And knowest not, not a manya that thou at wretched, not a man to limunaku, and miserable, aliobubi, and poor, omuhavu, and blind, omuzive wa maso, and naked, aliobukunya. Olomunana chavudagamba, I counsel thee to buy of me gold. Nkuwela magezo kulike jijendi zabu. Mubuhavu mbu nakubu mkama agame gula jali zabu, kwa zabu ya mkama jatunda, it is a free treasure. Chavugaga. Chavua. Mukama chakweta azogule chobukaga kino ayagala bwavu bwo boleta maso ge obota manyabo nobuna kubwo bwo boleta kubigerebye maso go fukamire wegaire katonda akuwe chobukaga echo chabwerere omukaga nomavu ona bajibira access echifuna kibande kisa chajja mukama narja omulabe atulekedde mateka madugo tete kale mukama ebiragire 10 lyogira kusabiti ne butasi za bifaina utakola bita sana ne bagama nje bikuso bwe mulabe gwe yajja mukubo no omulabe gwe yajja mukubo gwe yogira ko Paulo ye mulabe ceremonial laws za zili accessible abagagga ngatalina ate uno wayo chi saka dia bantu bakawayo bimeka nanaka ko akakoko kasalo okulia kamubula. Onofuna olunaku, bulunaku wagamendi ofune simbi owenga yo. Ogule kamukukuru, ogule enjibwa, ogule, mwelewe kweja mkuwe ya tuwele kede, na mkume na kumusalaba kwe. So, Yesu Kristo kati omukisa kwe tulina, titujja jali, ngatuli inga kwe tuli. Akebe na mutima gwanu, javula antisaulo kwa gena na jaye, mkama wa mugamba gendo alwane, na mugamba vyo sanga vizikirize, na agama no. Wendawe vilegabi nebinyirira. Kambetuwa etu viwengali sadake elimo kama. Saulo yali akolerera kwenenya. Yonona wenenye. Yonona wenenye ishali chikendwa cha Saulo. Tanya mutima kubonere de kugama antikati nchuke. Mukama na mugamba Saulo chamuri chavuda mugamba Saulo olimu siru. Oza mukama sanyukira sadaka nebiwewa yu kusanyukira mutima kumenyese. Tasa nyukirebio. So chereya yagane munda gane kade. Wali wota imu yoku mango mtu. Mukama chamagala kumenye kakufa kuchivii. Sadaka zasa yangati zasa nchonga mukama kwa sale bisolo okuba mtu abako HIV tejali pressure katonda twandi sadaka ya soko kole gwanga Adamu ne ka bisolo basalibwa ensolo zisalibwa okulanga bajibwa ke bibi waba okukaba baba okukungu baga kubanga kichiba ngombi ya fabi obulambu omuntu tejali mu dekateka ya butonzi bwa katonda ne chikole chafa kumutoka soko kugwa chakunguba za Adamu ne kawa. Ruachi, kubanga chibi cha hachi mazo kwa kaseini yacho. Yesu Kristo malo kujana kiza wanu pasale malo kuteka okuwa ungena ko mbagarati ya satu kumina mwena gama the law was added because of transgression. Na yungena kwa ceremonial law because they transgress the Ten Commandments. First John chapter 3 verse 4. For sin is the transgression of the law. Adam wa malo kuono neteka. The law was added Galatians chapter 3 verse 19 because of the transgression of the Ten Commandments. Bayungela ke tekeri. So, di bayungela kwa linedi ya ceremonial. Yesu ajali kome ya kumusalaba ya mulewe kwe kome keza kumusalaba. So, netuwa angatujia yari Kristo. Buli mtu wa ina access sembera Kristo. Obatu wa lina, come to him. He is willing and ready to forgive. Gwe mugaso kwa Kristo, chovula anti. Yesu Kristo. Jeje chukura bandi abaga mtu mchisa chineno. Tebacha alibavu. They feel that they are rich. They are complete. They need nothing. Spiritual mtu anu yudhamu gani tupikula kwa mbaimu ya gano. Chena tege za chima atombu lila njiri yosi jeta aga. Kumanga bambu makaga abwe. Tada mkatulishi. Oba mama, familia ya wasiramu. Oba bwe. Fetuliba lokole. Ye mama chumulira tenga na chuse. Ebyo kati ye njigiriza ye na kuzino. Abantu kade dini. Yansikira no. Jajawi ya limukatulichi. Paka alifa. Paka kumajajawu na. Ululula mfetuliba. Omwana no kuchuse byakiriza sikuwa mula temuzalukuka eyo Yesu Kristo yaje naga najjo kwa olumwana ne nyina weje kituse kulevo bwetu ngukiza mazima ka Katonda ngabazadde bali ndo kujja ku mazima mukama gamanti najja kwa ola ne muzadde wabanga ali against my truth najja kwa ola kwa Yesu Kristo yaje kitala kwa ola mazima na bulimba
kusala gwaita kwiso omulamu ogwo. So abantu asinga ababiri abatambulya mu bujemu na muri proud of the your apostasy against the truth. Time we sembera mukama gamye ndi mulowoza muri bagagga muga muri bagagga mweyongede mu bugagga mukama naye agamye ndi to this man will I look. Eyo muntu no gwena tunulira to whom, to him that is poor oyo mwavu and of a contrite spirit no moyo guboneredde and trembleth at my word. Akakane chigambo change tanyoga kubuli ebigambo bina abantu omwe omulina kubire sim na gamba nti edini ndi kanisa ya Katonda si Babuloni. Ani agamba ndi kanisa ya Katonda Babuloni, which means a gamba ndi kanisa ya Katonda nekole ya Babuloni yerimba Bible mchawo cha kukuru suri ya kusatu njini mwenda Bible cha gama ni suri sato njiru wa mwenda ndi aweta weda nenga sivo so kunganere ya setani ni mchisa jushari wo nga basaji wa nabasi gaza forms ni mkola zechi yudaya baga boba yudaya ni mkama nagama pao yukana naganti aweta weda nenga sivo kunganere ya setani nema nabama wanga wali manzo kwa ukana abayona aniba ania bebali manzo kujeri Kristo wa manzo kiza Kristo. These were the real Jews kwa umu yudaya chitengeza mtu wa Katonda ya kanisa ya Katonda. So basi kaza forms za makanisa gabazita this is the church of God nenga te mwana watu ebibala bya kanisa ya Katonda tibira bikiramu abayuda basi kaza enkola yoku ita bantu ba Katonda nenga empisa zabwe za okananeza Katonda bava ku nkola ya Katonda eyo kwagala baso aza Kristo abama wanga abali babo wale dua bone bakiriza Kristo ne basembeze bafuka abayudaya abamazima dafuka za ya Ibrahimu eliya mazima. So singa bichi ali bya musayi bya kala byachi no na bayuda abajja ne bayisembera Kristo ne bageri Kristo bafuka abayuda abamazima. So saba musayi aba mubiri ne aba moyo spiritual Jews musa kyo kitu nyinge magamba ko ekanisa ya Katonda dachi ali sigaye manya sibi ebizimbe sibi ebibina si before gundi ne ekanisa ya Katonda these are the people who love God and keep his commandments and who have no connection with apostasy, with Babylon. This is God's church. So, embeno jetuli mwenzivu, mukama kwa dono kiso tegele ubaka bunenu. Elanga, mukiso kula angu butambulia na mu. Bonobu igino walinga, chija kwa kukosti obula mubu. The good thing, the message is preached. We are preaching this message because this is the truth. Bible chevrega mukana mukaga satu asatu musavu. Yesu Kristo agamba, he that cometh to me, oya jajendi, will I in no wise cast away. Siri mugobera bweru. Obangu baddo ine mpaka no bakabuno. Mukama nsaba kwade ku mutima gwo. Tayirede kugobaganya. Kwanga abantu batambulira mbigambo mu butamanya. Chuso wofu, chuse tegerayo, ode ku kigambo cha gwati oyogera mukama. We have the task of preaching the three angels' messages. The first angel, the second angel, and the third angel. The first angel is empowering these three angels to give the loud cry. And this message is now swelling into a loud cry. But be part of this message, my dear brother and sister. Never say now so do kwa giwa baka boneno. Kwa mchala jogo, yang kwide simu ya dengambi soge da linyali. Banji mbampa message eno. Tibagala batu tukiza manyagawa. Never be mkama pa omukisa. Kwanga mchikola kumutima. Nana gamba, tonjo geda linya. Chikoze nganze. Mukama ya manyi. Saga dayi mkolo kwa ngudiogu manyi. Auna wata ya gana kwesi tuzia balabe. Wazi wate yote ya olu mganda nge ya ngama ya mbase neba mulumba. Gamba, nga olu kwanga, nebata niko mkola kataka. Mufachi wa nange. Rachi mulu anjisa Katonda. Because you can do nothing against the truth. But for the truth. Toinza kuwanyisa mazima, I repeat. Zere mwenkira nevau, I am nothing. Gana mazima gembulia, this is the gold. Zabu, mukama kwa yogira ku. Gemakulu, atena kwa baga wanyisa kwa unye, kukule suwe kuminemu, ayogira kubajuri wa babiri. Endagane kade, endagane mpia. Abatu kechisera, na yame nanga, baba tilimbra bufaransa, bayo cha baibuli. Studio line bazita deko tugenda kuwanga tuogera mukaloga nga uliriza mukama akuwa mukisa obaka buneno bwo bwagira bwagire
kubanga kichobaga kyogenda okubanga ofuna nechira kyembaga makuche kino audio za fena komyo kulikodinga audio za WhatsApp mtute kati wiki zilinga 2 oboli yao kubanga mbadenzi teka teka zide ku CD zonna bulungi era lero sode kuchimaliza bulungi ekintu ekyo nayenga munaku zonja kumaliza CD ezo era mujja kubanga muzifuna audio CDs nazo ne video zagwa e video weziri era wabengine sindikira ko kubaganda banga bampadde e sente waliwo muganda ange hirale bambi nkulwisiza na yero ngina kutya kwa CD ezo manyi ko olaba ina kusindika CD eyo ayikutuwe ko na woli mukama apa wo mukisa tugenda kunda ku masimu ayali kusima so kubuza kibuzo che mukama apa wo mukisa tugende ku masimu tuulize Halo, wali ku simu. Ai. Halo? Kali, katugene maso. Noweboa nodda ku rudo, nodda kuzala nokuba Adze ku video zo no zilaba no fresh spiritual no ganyirwa mu kikuru nyo. Ate obango libizo enabyo okola. Teka ko audio zineno zen kugamba. Zikuyambe obengwa ozimbibwa n'abantu bakulinanya bakwetolode. Obengo ofunamu mirundi jonna. So, kyevunde kusaba mukwano kanga uliriza nti wayo obuddebo werekereze ofune CD zina twezi ulirize. Yadde za nsimbi CDM na bagamba CD zili CD 2. CDM ya mitwali 3 weziba CD 2. Kwa fezi jiso so kumala ya ima biga. Kwa kati tugeze ku audio eno ya kusatu video, kusidi yoku satu, sinaya kujiyo kujimaliliza. Ne sidi zine satu. Halo? Oh, kari, tuja kumuliza. Sidi zine satu, ebiri, zoza guwa, emu ya mituwale satu, ebiri za mituwale itano. Kwa hicho wichilimu kwa nuka nga uliliza. Ne audio zine eno, nazo. Halo? Ebo jewali. Kari mkama wangi. Jewali kwa sewo. Kali sewa. Yes sewa. Kati simu eno, jien kubwa njilabu wano ku TV, ase? Yes sewa. Mwate ya kubwa kuhitani. Mkwanu kwa foya, akubye simu tegede. Kubwa ange iguzo vya abuza ya katade kumukutu na ye. Asigari nga following, ajia kubite gira. Aye katabite abadde ayita na sanga so kale tujja kubanga tufuna omulala ayine ekibuuzo kisa kino kya kubuuza ekibuuzo kyoyagala okubuuza ate odibwemu kulwekisa kya Katonda ok katugende maaso Kozi, mbadi nchabaga masidi zino, nga mkwanu kwa foyo nakuba. Na ye, sidi, mbadi magaziri bili, tukena kula sidi yoku satu. Nisiji agenda bwezi kyo. Paka, na ye sidi zino nabagama, sidi zino, tukena jitika mudi video jipulei ingia. Sibu najikola. Sidi zino nazikola, nga osobola okubanga, ojako information ye, noteka kuflash. Akwa singa muso kweza flash inga, kati ye zitambula ebiko le nako zino nazikolanga zisolo ko zisaba mu flash noleka ku TV nabango so kubanga oziviewingira oku so sinalisi zikoze kubanga enkola ya DVD egende evao atawa singa tebali news dimu bintu ebyo na yetu genda kubanga tukozese echo chemba gambi sura kunga ola flash nozifuna bwotu oboso oziteka kugundi ku simu abana smartphone oso kubanga oziteka ku flash noteka ku screen yo no laba flat kati zijira ko USB option bwe bityo so nechirala eba na access okubanga ojifuna okusinga webya ku DVD ne kusumbwa ate obanga ya DVD nacho it's okay so okunga maliza ya DVD ngi na kwa DVD kunja ojipule ingira nacho so okuchikola aina flash oso okunga mandi obanga oyagala flash nonga mandi ya nenda gula flash ontereko Nyanya tu nabanga okikola mune kutera ku flash ne nkuleza te flash nyinyi obanga nacho yagadde yonna bisoboka era so bikola flash jukira zonozi teka kolumu ah gwala bagwe yegera no gandi kati kanda be bwendi bwe so bwe kitu bwe kiri kwa nganga uliriza naye
ngatwinde baganda fabaga abakube simu baba buuza tujja kubanga tugenda maso nebigambo bineno ekigambo kya Katonda kinze magambako obache mbadde mbabulirako ndi ekigambo kya Mukama ki amakuru gacho banti omugaso gwacho kulanga okuyamba kuteekateeka era tukubwa tubayogera Mukama yeka ekigambo kutusimba enfumo nenkola z'abantu sizigendo tambulirako tujukira sabiti ewedde twasola kumalayo kya kuiga kya fe era sabiti ejja tugenda kukimalayo ekya tutandiseke kya kandozi ebyera byonna tuwedde zituyigako tugenda kwa tushongerako sabiti eno tukimalirize kubanga tetwakimalayo abamu baŋŋamba olwo ne yasiga message nagana nti lwaki olimba tulagala sesi ndeba kwesa kando nze ndowooza ekisingako obukulu sigenda baŋŋambe ntya naye n'abakirabeko sofa muno mu Uganda mu kirabi abasumba besigenda kumenya amannya gaabwe nti ABC ligundi naye yakikola negundi yakikola asijja kubamenya naye ebintu ebyaffe oba ebintu byetulimu si bya lusi si bya kusika muguwa si bya mpaka azironga zife togedde ekituufu kwetukoma gwe makulu gange so omulala asobola okwesa akiyingira ebimpahedde kugamba nti kankugamba egundigundi ebyo bitoneeze enkulazi what we must do and what we must not do emisalaba emasuba nebira binyo byenkyaleeta ku nsonga zino ebikozesebwa mu masinzizo naye nga Mukama abikyawa si bya bukristaayo nja kubyogera kuba tuze tulaba sabiiti ewedde nga byajja after ngekyasa ekyokubiri kiggwako nga bani kwemva tusamaze oyingira mu kanisa ne baana ebaleka bapayoneya bonna bafuddewo abatume n'abasajja bali bagala nnyo abanywevu mu kigambo kya Katonda abavuddewo nebamorodinga new cause nebamorodinga message buto nebatandika okusembeza paganism ng'ekigendo bagala kusikiriza bakafiiri bayingire mu kanisa nebasuula wansi omutindo gw'enjiri nebaaniriza mu kanisa enkola ez'obujeemu so nerako kwasaganya obukafiiri ku bukristaayo mazaliba gatambuza gafuka amazaalibwa ga Yesu olunaku lwa sabbiiti tututeeke ku sanda nti lweyazuukirako nerako okwesa obwongo bwabwe nga bo nebapalapanya ebaigitagita ebyabwe neva kusabidia Mukama ey'amazima bingi nnyo atali kwa kwaita ebitiibwa bya Katonda ba reverandi abatiibwa ba father ba tata kwa hivyo those are God's titles Bible yezoga kunga titles za Katonda saba sumba saba labirizi ebitiibwa ne bitali kwa kuingira mu kanisa ali kwa kuja trust ya abantu trust mu Katonda ajiza ku bantu raja kwa Bible okumaliriza sabinya atali kwa kubanga bagobera theories ereche ichaleta ekezio kwanga ejja kama mtu Bible golo yali emu kulanga abantu tebasobola kwezuulira kutegeera mazima nebajjako omukisa gw'okwesomera so awo obuzibu bwafa amazima yeganeko okubanga galinyirirwa tegakyatwalibwa ng'ekintu ekiko nebaga tyobola nga bwenza okukirowooza kali bagenda okuza Bayibuli ng'omuntu omubuli amazima awulyanga gwaleeta bisiyola ebirala awulyanga gwo amubuli ebintu ebitategerekeka so mukwano gwange awuliriza emugaso gwa puloguraamu eno kuzimba bifo ebyedde byayononeka Isaiah 5:8 and they that shall be of thee shall build the old waste places bajja kuzimba bifo ebyedde byayononebwa shall bring back the foundation of many generation bajja kuzimba emisingi egy'emirembe mingi shall be called the repairers of the breach bajja kuyitibwa bazibi ba kituli ekyakubibwa mu mateeka ga Katonda mu kigambo kya Katonda you need to be a repairer of the breach ngoziba otereze ebyayononebwa God's word is perfect Bible jovega Timotheo chokubiri esura 3:15 nagamba all scripture is given by the inspiration of God buli chandi wachawe bwa kungamya kwa Katonda and is profitable era chigasa for doctrine lokuyigiriza for reproof lokunenya for correction lokutereza for instruction lokunyonyoroku in righteousness mutukivu that the man of God may be perfect mtu akunaberenga atukiride thoroughly furnished and all good works tinga aundi dua mubikola byo nayo nebirungi bwato Mukama bwatu wagala ensonga ya Bayibuli eno so sigandi kandi kwa Bayibuli mu nkowa ŋŋende nsabe naye nga nekyo olade mu nkowa kigamba nti gy'ogenda wafu osaba omusajja atade Bayibuli mu nkowa wagenda akedde nako ku makya naye nga agenda kusande kusaba ne Bayibuli ngamba nti olunaku olwange lwa musanvu si erisooka mu wiiki nateeka Bayibuli mu nkowa natambula n'omusanga ashamire ku mbizi atemesa kiro biri naye nga Bayibuli ngamba nti ali embizi ŋŋenda mu ky'omuliro nebyo muzize ebyo Isaya 6:6 ebigambo ebyo mu esuula eyo esonga ddala ku lunaku lwa Mukama olw'okujja omundu ogw'okubiri gy'esonga ku nkomerero
Isaya kaga mukaga. So, no sanga ngoli, Bible, ajikwata nga kapande na tekanu, na abikula na jamu biaya gala. Waduko kune nyomwana na msumera angiru. Waduko msumera angiru, nga mbule teka na kanagame vya andagano, nga itu mundagano pia. Eji Bible inaku zini wajitreatinga. Chinagandi Bible katiringanga, chenyanja, wanduwa susulamu, evikaluwa nebateke bali, evigonda nebalia. Ebi kwa ndoa nubula mu, omuntu wa visa visinga mchisaji ule chitulimu, omuntu wa gala nyo, ebi katafana, ebi bendinga kubula mungwe, ebi sa fivalinga chaya gala, ebi abistikinga ko, nabibulia, nabinyurida nako, ne ebi, ebi opposinga chaya gala, chasa nyukira mutima gwe, na gamba echisa chajia. Kali, Bible yesibwe tuwe katiwe jitusiza, yukali baruwe soka esuwabili chafudanga mwiyo akutanu, who so keepeth his word, kiyo yakume chigambo cha katonda, in him valid is the love of God. Uwaka katonda kulimu muntu oyu. Aga perfected kutukiriziwa. Where hereby know we that we are in him. Wanutegena tulimu Kristo. Buwega chikamo cha katonda. Kwa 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 Kristo kutukiria mugwe. Wanuwechi kakasari dadala. Olimu katonda mwenyini. Bible chavide gama mchitabu cha yukana nya 15. If you love me. Kumina nya 15. Keep my commandments. Zaburi chavide gama kumina mwenda ule kumina mwenda chavide gamba. Nagamati, thy word have I hid in my heart. Echikamu chinkwese mutima gwangi. Chetade mutima gwangi. That I might not sin against thee. Neme okuono na joli katonda wangi. Titilasi echikamu changi mutima gwangi. Echikamu chu mutima gwangi. Neme okuono na. Amakula musajono Dawudi tulemanga. Alikubwatu wegera mukama. Dawudi onuvayo kole chibiche ya kola na muka ulia. Dawudi ya menye kategele wa kuruwe chikambo cha katonda. Ya mwone lera. Narumwa mumoyo gwe. So, chowati wikabia zaburi ya Dawudi. Tulabo kukawa no kwega ila katonda. Okubone lera kugende wale nyo. Chikumi kwa tanja vudanga. Ontonde mumoyo mujia munda yange ayi mukama. And renew a right spirit in me. Ozo moyo mulongo fumunda munze. Bible. So, chukumi musaru chafudagama, chukumi kuna mandaza buli, chukumi musaru chafudagama, how sweet are thy words unto my taste. Ngevi gambo viwo mamu kamu waka angi. Ayo chikambe chumkwanoka nga uliriza. E chikambo chakatonda, chiwo uma nga tuchilia. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Chikambo chaitabazi yevi girebe angi. Eda kwe musalere kukubuli angi. Zaburi, chukumi kuna mwenda chukumi mutanu. Mbwati Bible wefana na mkwanoka nga uliriza. Chepa tu ino kuitambula mchigambo cha katonda. Sasi kutunulira nkola za abantu. The Bible and Bible alone. And thus says the Lord. Bulimutia na kukule chigambo chipimene Bible. Baku watagana. Mbwati chiku watagana samba suleri. Chivanga chiku watagana chisembezi. Bwati wogera mkama. Tu ino testinga every doctrine, every belief, every thing on and thus says the Lord. Bwati wogera mkama. Kubanga, ojia kweka anga, ngewe ntu inji nyote wabi wandika mbaibuli. Nenga tipi kuru, ino bikozesi. So, ibuzo vizu kwa biwedeyo, na ye, mbeba sa kubanga, musodo kubanga, mute gerechi gambo cha katonda. Na ba mkubilanga mfute mstudio ni mneba za. Awa mkuu, atisapu mbuza, mute msoda funa kuro. Na ye, abagala ifu atasoa kulabango olaba program eno so genda ku YouTube channel ya fe gundi ndegira kubanga kola live era SDR AP ku Facebook sole nofuna video eno live obane ku one ku page ya Moon TV bagala afabali okabaiso konga mulaba nako ku eri program eyo abali ku SDR AP YouTube Facebook channel eyo nako program eyo bako buli kisera buli wena biranga present nga mujja kwanga era mujira bakabali na jyo kola live ate Shua 7 Pro at gmail.com email address ya fe number ze simu uzi kwa mwuzi mziraba ate SWOP UG with POGMUSA subscribe nga YouTube channel ya fe itako soko wanga tusongera wakulanga tufuna obaka bungi nyo kuli kumachamba dinga ngeza kubawa ebya andiki wanga mkwe sebifana nyinga biline bya andiki wa someone is Bible verses ngazimu mu image form so jisharinga zibadeko nenge tugenda kubanga audio zibadenga ziuliza
aba akati abapya bagenda kuanga mu joininga ku Facebook manyika limugenda kugira audio zinekade muinzo obutaswa zifuna kuanga chapter badde njikiro zinze abasolo funa chance ne mfuna audio zezo mazuri atasolo zifuna chance eyo oina kubanga ufuna CD ufune audio zinekade kwakwata ndiku okurecordinga phase mpya mu audio za fe zitugwe kuna makutaye kuuliza byona tuize bikade bisanga ku CD eyo iri complete kuanga biba bizito kubanga tubisharinga information kubanga wechisera njikipinga ku device eyo kati ebe ezito yeza kalimange na kukiria linga na isade ku CD tukakubanga tugenda kudda ku phase endala ya audios endala abalina joininga njya kwanga sharinga audios ezo nabanda bakabakadde nabakadde baluzinga audios zino nga zababulako kubanga zasimu kulokuwa simu ziteleza wechisera njya kubanga mufuna CD zino muziwulirize ate kwa mjoko galozi okudda muze jukanya fungubali na kumulimu okola teya ko audio zineno zipleyinga abantu basoko kuziuliriza aba customer abo abayita abo baso uliza audio zineno mu nyumba yote ko audio zineno zigende masonga zizogera alo Moon TV Amina sebo oli ku Moon TV Mkwamusiza mukama afese Amina sebo mkwamusiza sebo mukama afese Kati nze kemba dembuza. Yesebo. Waliwo enkola eno eri mu kanisa. Yesebo. Egamba nti basiba abantu ku discipline. Yes. Yogera kodi. Okay. Akusiba abantu ku discipline. Eyo Bible yogera kodi. Webale nyesebo. Ngira kwanu kwa. Waliwo ekirala. Nakola ku sabbiiti. Wanyesebo. Ngwa kutakola ku sabbiiti na mutaka. Yesebo. Mugamba okay ndagala kutawa ndiyose okay ate kidala yesebo ndiyo na kapigezo enta oyi wena sana network oli wa wasebo ndina sana na sana okay enzifunye pia audio ze solo kutuka ko sebo mba ku studio ngira ku namba za ngeze ziri ku screen Eh, ojja kuba utukula programu zefone sebo. Wabuna byago tuweyanzinza nnyo. Mukama yebazibwe sebo bali nnyo sebo bali. Amen. Amina sebo. Takati mukwano gwanga uliriza ekibuzo kyoguliza kibuzo kirungi nnyo. Naye akabiwe kali nga sina kwanukula. Kali mbutali bwenkanya. Butasala musango gwa mazima. Yokana 23 Matayabi musatu Yesu Kristo ya gamba bafalisayo. Nti mwe tunde cha 10 echa aneta nena bugira. Nemuleko songa nkule za mateka. Obutali anga nsonga. Chaba gwani okubikolebe. Nebili obutabile kanga yu. Kwa chumwe cha 10 nubutaleka yu kusala nsonga ya mazima. Embere ne wawe jira. Nti abantu banji bako lomulimu guno wukuli yimiriza antu mkaniso obutaweleza. Okubasiba. Nenga ate wali wabanina bata konu wako. Wali tai challenge. Obutali bwenkanya butudde mu nsonga eno. Fine kirungi nnyo omuntu wabanga akola ku sabbiiti. Teedaga kuweereza. Lwaki? Kubanga omusana gw'ekkanisa, omusana gw'amazima gulaga sabbiiti naku lwa kuwummula. Kubanga okyala wiki n'ensi yokola ku sabbiiti. Which means tona kutegera mazima. Omuntu akusibya bantuufu. Kubanga obuulira kikyota. Era kino njagamba gulweko baganda bange. Omuzibu obufudde wano. Ekkanisa baaniriza nnyo abantu okujjula mu kkanisa. Kyewala ndi problem eriwo. Abantu babulya nnyo enjiri bajjuza abantu ne bayingiza abantu nga tebakyuse. Niyo omuntu alina okubatizibwa alina okubanga abatizibwanga amaze okutegeera mazima gonna. Era omuntu okuva mazzi alina okubanga ali qualified okimira ku kituti okubulira enjiri. Oba okubanga kalisite mutrasibwa ogenda okukola omulimu gwayo. Kyovala likati abantu babasiba gundi akola ku sabbiiti mu musibe kubanga baayagala ebitundu by'ekkumi n'ebirabo okulya. Nibalimu kutunira omusingi omutendera omusingi omunyizani enkulu oba obuzito bw'ekigambo kya Katonda. So omuntu okubanga akola ku sabbiiti kino mukwano gwange abuuliza ekibuuzo ekyo mukama obanga otuliwe zibi babituli nga bwe mbagayo 15:58 nyiri 12 ng'omuntu awali omuzibi wa bituli oza makubo agenda okutuwa mu osa emisingi gy'emirembe mingi tuna empisa z'abantu bakatunda ku nsonga ya Bayibuli mukama akyogera kochi tunene mukola kati eri mu kiseera kino kati ensi we bange ekola ku sabbiiti nga nawe mukristo ekola ku sabbiiti tewataddewo njawulo so bwebanga emiriziddwa okuweereza ekkanisa eba ntuufu naye singa ate wabawo abalala abakola nga batebagambwako ebatali bwenkanya singa omuntu awasa oba memba church memba awasa omukazi nga simukkiriza
na ngale Bible egana aba atali ba church member kubanga bafuna bafumye ogana laba twabese ba Judaya aba bana baseri ke bakola yesubije bakola ne bekata ba mawanga male baba wasamu ngaba kanani bagano goba mukanani ne batali ko bafula abawereza babo ne bajja kumba bajje kunso atali ko kuba wasamu kyasula obukwisayo bwabo so mudu ineka sega dana takadi mukiriza tuli qualified kuweleza kubanga tusoa kubanga omuntu oli guwega sina ye akuzimba spiritually. Allô? Allô? Allô, Nyabo? Nyabo, Nyabo, Nyabo. Nyabo, Nyabo. Nyabo, Nyabo. Nyabo, Nyabo. Nyabo, Bambi tu vas dans le zibouboundi, non? Eh bien, Bambi, watchironi, non? Ok, rango tu voulais tika mbocha katonda. Amina, mukama yeba zibouboundi. Wanga anze? Nari mukatuliki. Eh nyabo. Naye Bambi, nakiku wakatuliki mwadi zendi. Amina, mukama yeba zibouboundi. Eh Bambi, neyanze, Bambi, mketo kinja. Bambi, mukama yeba zibouboundi. Simpe suvi. Bambi, mukama akuwa mukisa. Tuwajiza loku ya kunamba zangizo ni tuwange tuwogera muko. Mukama akuwa mukisa. Mwanyi naze mukama yeba ziwe. Akusobo sezo kubanga wali. Olimuka tuichi note gira kati umusana. Mukama akuwa mukisa. Mukama bantu batu vya gala abafu bata gira nti beta ago kumanya. Nebata karuba, nebata beda na malala. Nebagonda okugubira chingambo cha Katonda. Hawa mukama bantu basanyo kila. Hata bantu vya hapa uwa mukisa. Na yeye banji nyaba kwa simu baka unawaji tuwafisode kwa simu abantu banji. Na yeye madensa ba mkwe kusimu tuangetu nyumyemu. Ate wabanga tuwena sente nkubira. Nkubira. Chenjagala mtu wategele ya mazima kwa Katonda. Odi yeno njajiba wirabu erere. Odi yosidi. Njajiba wirabu erere buli mtu wajetaga. Kuchina wachigize njakusa wewe sende za sidi yoka. Na yeye mkwe odi yeno. Ate wabawi na flash chini yangu na kutayako za wewe. Kwange chukuru chumubiona. Waka wamuka makutambula. Ere chisabisa akasente kano kuwa gira mulimu guneno. Obole yao nani wade sitabala dene chukumi kusi mulimu gunu. Era singa dewo onti wadewo okuwe kubiriza babivyo abalaiba programu eno kubanga waba okuwe kubiriza okuwa gira mulimu gunu. Tichingana kugamandi sidiwe ziri haya gala sidi ingaba. Na ye chikole secho nti tuteka mwaka sente. Ati kumabeme tuteka mwaka sente chida kumulimu kutambula kugene maso. Tuwaka kuwa trakti jenja gala mufuneko eriko. In fact, see, no, na ye, eriko 70 women, abakazi wa musango, abaisaye sura yokuna. Tract ye nungi nye gira kubintu bingi nyo, mujifu, tuweta goji kubana ye taga senti. Tuina omu mulimu omunene kutaka okugusa, kutaka miyo ni ziri nya. Okutereza, obuweza ufukuanga buwe ngeru genda maso kuba. Bwena beta gobu wagizi, nenga weta gabuli viewa alaba, okubanga ateka mwiranga yamba. So, tutukoe sasidi zino kubanga lizitu undibwa. Okubanga tuwaga obu yambi obu, so okubanga buja. Mwini mgende maso, siwa kuno nyansi, ukwana fetuki na kumajia yetu nonya, nange uwevamu studio, ngena kuno, ngena kula mini mwija angejavuli jo. So kuhanga ate mfune nsimbe so kuyama mulimu kugenda maso. Sigama ndi ndi mulimu kwa njini ndi kwentu ndi ndi bani mwede sente ndi nenda baganda bange siwe chiri. Sente zi yamba mulimu kugenda maso. Elange wevano ngenda kola jange javuli jo emirimu. Echisoro kubanga jingiza inkamu. Ukulabi data abantu banga. Atino ukulabi ni mulimu guno kubanga kwenye kugenda maso. So kwenye kugama ndi sente ka sente mulimu guno. Siku gamba for my own benefit. Neda mkwano kwa nga uliriza. Na ye mkugamba ulokulawa mulimu guno kugenda maso. Buli mtu ategera mazima ngo wode kuchali. So mkwana wange mukama bawo mukisa wale kula program eno wale kuberako nsaba kisacha kana kibira mu namwe okwagala kuno ku munda zi kumula zo mulimu guno bade nsaba mukumo bwesi gwa mpaka kwiso wali komyo kwa kabaka bwe njya koma waneno mubere bulungi mwera ba katusisinkane ku sabiti sawa 10 temwera bila mubere bulungi. Setani kuyomba nobuja yabireto yo tusule mpisa ze twambazi wotu kuvu tutuke mudembe tuvire nseno tulina okulwana tuwangule nseno tulina
bategegede abali baba wanguzi ngati tusekeyo.